Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira simba leero bino binjogera bya ku mwoyo tobola omutima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo Kulikayo nnyo okyali mu kulaba okwanjula n'embaga eno esawa yaffe ey'okubiri byonna byokya bwokya byetulaga ku Delta bibeera byakabi era nga guno gwe mukolo gwe tugenda wali eri kusukuma mu maka ga Reverend era nga Reverend yazaala obwana obulungi bannanga omukyala Joserine ye yamuleetedde omwami n'amugamba ebbanga twasoma ffenna nga nkulaba netunenziramu nenkusanga era netwegwako era mbadde naawe oli mukyala mulungi olina empisa oyogera bulungi ayogeza kyekyo yagambye bannange Sharita omwami kyankoze n'aleeta Sharita wano nze essanyu linzita yansanyusiza Benson Kisuule weebale nnyo kwagala mukyala wo era ng'omukolo bakoze mulungi gwabadde simple and nice batukiddewo mu mmotoka nnene zokka ebirabo n'ayiwanga bingi omukyala nga yakanya ku nyuma olwagize n'amuleetera surprise ye eya Delta TV tukole lava yabadde wali bannange kale kati tutuseeko omukolo gwo gwabadde mulungi nnyo very young couple they are made for each other they look so perfect together mbaagala nnyo kankutuseeko omukolo gwo abantu bebusikuma mbatumidde mukwano nkwaniriza nnyo mu ssawa yaffe eno ey'okubiri era nga ku mulundi guno tugenda busukuma ku lwezirobwe nga tugenda mu maka ga Reverend Father Dungu era ng'ono yeyabaddewo nnyo nga muwala we Nakivumbi Joserine omwami gwe yeyitira Josephine amuleetera omwami era ng'omwami gwe yaleese yeyo gwe baasoma bonna Matovu Kisuule Benson mukolo gwabwe gwabadde gwa ssanyu anti yatututte faba Delta TV nga surprise kwegamba omukyala bulijjo kyamugamba akitadde mu bwongo bwebulamu bwange oli future yange bwekirabo kyange katonda kyeyampa bwetutyo twatandise ne gye bazaala ngolo omwami ensanje era nga bamuweerekereza ebigambo ebimuzimba naddala ng'ayingira mu kkola lino ery'obufumbo oli matiribone ebibala by'essaala zange Mukama waffe Yesu Kristo olw'okutwagala ennyo yawaayo obulamu bwe n'atusobola okufa ku musaalaba nga kati tuli mu budde bw'amazuukira era nga tuyimba aleluya aleluya kwe kwagana kwe kumu Kisuule kwogenda okutandikira eddala ku musingi ogwa Mukama waffe Yesu Kristo oli kirabo gwe mwami wange katonda gwe yantondera oli kirabo oli matiribone ebibala by'essaala zange oli kirabo n'omalogeza n'ova wendyoti sigala mu kisikirize nanti omutima tutuuse ebusukuma era ng'omugole omukyala yakozesezza kye bayita orange white decoration yabadde mulungi ng'ali simple ng'ate ali elegant buli lwandeka sigala mu kiwubalo nkwagala ebyaddala mutima pulira kusuba wotoli mu nnyumba engoye omukyala zagenda okwambala za mulembe ddala nga ne kala ze ddala zigendera ku maaso ge amalungi ne kasmile nange mulira ngalaba mbonabona bwetyo nampagwe obere wange kumanya nga bakobaadde beetegese bazze mu bungi nga n'emmotoka ze bagiddemu ze ziri embi ennene ezaadde ziraga nti ddala bazze banene ba Benson Kisuule oli kirabo gwe mwami wange katonda gwe yantondera oli kirabo oli matiribone ebibala bwe batyo bazze n'ekita ky'omwenge kino nno kyekikola ng'ekiggula luggi kyekiperereza taata okuggulawo oluvannyuma ne banja ensonga ebeera ebaleese my dedication to you, my love, loving. Uliro naku olu
wabula ku luno ennyaniriza yabadde yanjawulo nti bahise jjajja mu ssanyu eringi n'ayaniriza abako bayingira ekidaala. Alina ulire engalo ez'amaanyi n'akalulu kale nno oyo munno yeetisse bw'atyo oyo munno agwazze naye akubeere ate ndowooza Katumwa nandyagadde singa n'abagundi wazze nabo. Katumwa kale sooka otuuse abo yanguye obudde butambule abangi mukuba engalo eziwerako. Mukulu bw'omulaba ng'ayikolo kyo kijjudde naye yagumya ku mmande kwe kukyaliko balansi. Jawo tankola ekintu ate bw'ogaana okusanyuka deruta erimu tukukwata wano wegenda okulaga nti gwe wali tosanyuka. N'olwekyo aba Deruta TV tubaaniriza mwebale okuba nga mwegese ku mukolo gwaffe guno. Mwebale okutuuka sanyu jereere obuuyo obu bwonna bwammwe. Nga bayingidde mu kidaala ate era ekisookera ddala ye ssaala n'ekiddako kwe kuyimba ekitiibwa kyaffe kya Buganda kwongera okuggusa ensonga ky'omukolo gwaffe gwa kwanjula ate nga guli mu Buganda. Okugulumiza n'okukutendereza okulaba nga otuwadde olunaku luno. Tukwebaza olw'okutwagala, tukwebaza nti enteekateeka zaffe oyagala kuziwa omukisa nga gwe bw'oyagala nga tutuuka ku kinyusi ky'omukolo gwaffe. Ng'amaka gonna amaganda agalina empisa abako olujja oba abagenyi olujja tuba tulina okujja ne tubabuuza ku kyabadde mu maka gye bazaala omukyala Josephine Nalulungi. obudde bwe buziba nagololesanyika omukwano bamanyi tanatera okudda wabakoye Sanso okubalaba basebo. Nafu okubasanga abasawo baddadde. Sanso okubalaba bannyabo. Musiibye mukyano basebo. Ensiba yakunoonyeza netiwaaka. Bwe musiibye mutya. Mukulika amakubo. Tujjidde mu mmotoka nene ate nga zaffe. Ekyo kirungi. Era dde bannyabo. Musiibye mukyano bannyabo. Bulungi. Mukulika amakubo. Naye era omuwadde mukulu aleme kuviiramu abaganda mubira mabuli mamba akola atya ate ne bwagiwulira nga ewunya akawuba n'akombako mukulu era akoma gitunuye naga nti eno emyuse akati nawulira engalo ez'amaanyi ezibeero. Sanso okubalaba basebo. naffe okubasanga bamuula Sanso okubalaba bannyabo. Era dde bannyabo. Era dde basebo. munnaffe era dde Mukulika amakubo. Mwana wange mwongere engalo muwulire namuseeyi yaffe ey'abazzukulu ba Kisolo owange mukulu anti obalaba bali ku mati olaba omuntu yenna asuula omwana ng'akuza omanya tiyalirako ku mwana bw'ati n'olwekyo mukulu kamuba abaana bano bakule nga bategedde nti omwana abeera wa mugaso naye ng'abalongoolese b'ensangi baluba bonna mukulu baddole mukulu
otyo ekyamazima webale kuva mu family planning kati oli mu family planting era bakubira engalo onnengedde kubanga ogwo omuti ogukulya emabega ogwo ogulaba ogwo nagugobako buli kinyonyi kyonna kyonna ekiriko kwasigalako ekinyonyi eki kiruwa kyonna mukulu mpa abaana bakwongera engalo mukulu mpa abaana ali nemabega agamba naye nze nga ndi wala nnyo siisembere Tusanyusa obbalaba bassebo. munnaffe sanyuka twakedde Tusanyusa obbalaba bannyabo. alinda ekyeradde kyakumande wanye alinda ekyeradde kyakumande bakomyawo bakyatubuuzizzaako okoloka muwataano gano atandikireko fiiza tawejja abange nga naye nedda sokolinde akomaawo muwala wange tofaayo wanyi bukulu kankubuuze mulimu ataano amazima ga katonda mugulofira bitooke kyagonja eyazitaddemu yamanyi naawe oyogedde bijweteke n'abali eri mu kisisita naye obuubirayo eri engulu mu bannaddiini mubawuubireko tulabe bali mu kiraasi mwe bali n'akalulu kakuba mukyuke mukomewo nze kitammwe ntudde eno mukomeewo eno bino byonna mbakozesa bibonerezo ndi munyiivu babayise tulina abagenyi ne musala omugire mu ngoye zisiibwamu kiki ennyo mwagala kunswaza ku lwaki bwe zibanga mukulu ze zisiibwamu mukulu ekyo kirungi teriyo zibuuza mulyoke mugiremu zino zisiibwamu mukyuke mubuuze ngenda bawa ekibonerezo bwe mmala okubuuza muyingire butereevu mu nyumba mweteeketeeke nkya mugenda London ndi munyiivu awo olabire abange sewulira ngalo sewulira ngalo abange sibawulira tokosa budodo mbabula buliro nebwolita kulwemiseke nabu yote ninzikwa ku mmeme ensina bwezimbi bwensekere ndi kusala kaweke n'ofuna mmere nasuuze olwaleero nange bebi kwasa jangu eno kize nange Shahida
gwe muganga wafuuka ddi akakima twala eri ne lutaya naye n'atwala emikono kachima mutaatera kuleeta kaki kamonge ye abaana bamberedde ki mukulu buli muntu adigida okusinziira ku mulimu gwakola akola atya okulu bwolaba omuntu ng'adigida emikono agitwala mu maaso bw'atavuga booda aba asiika capati gayaza kubana olabyeko abakola ebyo mukulu ne by'abaana beenyola ne manya bakola mirimu gya bbeeyi iwemma bakubira engalo ez'amaanyi weewaawo mukulu kale nno baana bange katuve mu lwennamutamba olwogero weewaawo ngamuse ku bagenyi abo mukulu nga bwe bajja ekyamazima mukulu kantetenkanye ngaki mukulu kantetenkanye ng'owa booda bwe naggambye kale mukulu webale kubeera n'abaana bano teweetaaga kikomera nze ekyange kyaggwa okyandaba mukulu tokyalina siwula amataffaali nti nzimba kikomera nzimba ky'abaana bakulu bannange munkubireko ku ngalo ez'amaanyi ate mukulu omwana mulenzi ono mwagadde mukulu abantu batunze amamotoka g'abajjajjaabwe n'amataka ge basikira naye agumye ekooti ya jjajja gye yasikira oba oteebya otya ate era gye yafuna mu lumbe oba oteebya otya mukulu ngenda bansange wano ekiteezi bw'obategedde wembategedde mukulu kale gwakulembedde ekyemmanga lumba Yeah, boy, man on fire. I hear pass go higher. We are rolling at the place like a boat that tire. You did da da da. Did da da da. You did da da da. Did da da da. You did da da da. Me did da da da. You did da da da. Did da da da. nga baweddeyo singa yazina asengeka ensonga n'atwala omwami yabadde omusanyufu ennyo mu nnyumba okusobola okutta ekyama anti katikiro waffe azenga atugamba ky'omwana omulenzi tebamuzaalira mu kidaala ti adde alimba bamuzaalira mu nnyumba. abange mukubira engalo ebyana byannyina sebibino maama omusajja yanzaala n'abaana engalo z'amasenga okuva lwe wasalawo okunjagala nange nasalawo okwagala abaali basanyuse luli nti no sirifuna njagala kati banfuuka balabe bange kuba ke abasala batandise kunjogerera era nabino byanjagala akakutte kawanika endaba aliwo akakutte muli bangi mwanyiraze gwe okakutte ng'oli mumalirivu nga mwana mulenzi afumbirwa mu kubiwangalabi olutuuka wakubira engalabi empi nga talina kyemukoze gwe bona omunyiiza anakkuba byenkanawe akati bamwannyinaze bano bagenyi bo abange tukikubira engalo ez'amaanaye naawe ondekanga bwe babanga bagenyi bo tondekanga kwogera bingi ne mmala kuswala ate n'olyoka ojja kale nno bwe babanga bagenyi bo twagala otubulire bagenyi bo mu ngeri ki luve ku ntono. mu nnyumba mbeeramu okutta ekyama nga bamuwa olwendo lw'amazzi n'emmwanyi. Emmwanyi y'enkola ng'etaba Luganda anti kati amaka gabeera gafuuse buli omu aba ayingidde mu kika kya munne n'okulya bwe kwagendedde ne bagabula abako n'abantu b'oku kyalo. Bannaye tumukubire engalo ez'amaanyi nyowe mwasingira mwana wo nakigombi omulenzi bwasikera etabasirya kuma muliro gya seeka olabira ddala ng'enkuya biriwo ng'oli bwe yagambye akati mwanyinaffe wadde onondeeta ekisa n'ombeera zonna zonna kasita twabitegedde. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza.